Mwebale nyo, mwebale dalo kubanga mugobera Uganda lifestyle. Zasali nasif, mwasuze mutya, mujebale koje mutusa kenga. Mwebale nyo kubanga mugoberera, mwasibye mutya, mwasuze mutya, nkakasa muri bulungi nyo. Nanga alhamdulillah siri bubi, ngera bondaba. Kakati, njagala gwe eyasaba passport, oba eyasaba kuchusa passport, oba okujiza obugya, oba gwe eyasaba obusabye mpya. Oyina okubanga ogenderera bino oba wetegereze nnyo ensonga zino nga tunakubanga ogendo gikimayo oba nga tunakubanga oyitibwa okubanga oginona. Gwe yasaba passport, ajiza obugya, naawe ayagala empya n'ebirala byonna ebikwata ku passport. Wano mu Uganda njagala owulirize nnyo enteekateeka zino oleme kutomera. Kakati nga ngendo zikulambulira kunoti 7839 54 79 anonyako ku WhatsApp obankubira. Njagala kubanga tempo zikutegeza ba trusting mobile cleaners banonga bagamba nti bakulongoseza ewaka mu compound chona chayo kulongoseza koleza kusimulira kugololera oina office somero duka kizimbe dwaliro yonna babikolerako bulungi nnyo. Okulongoosa ngawe gambye mobile cleaners bo bakikolera bulungi nnyo. Kakati ngenda kuso mwezi nnya mukimanyi bulungi nnyo nti omwezi ogwokuna genda kuso mwezi nnya passport enkadde zonna zigenda kuba ziggwaako, obutabo obukadde bugenda kuba buggwaako era enteekateeka eyo ndoza tubadde tujja tugibabuulira. Era bangi nnyo bambi mujjumbidde okubanga mwewandiisa okufuna passport mpya. Era kati we twogerera omujjuzo mungi ku offices za internal affairs oba ku offices ezikola ku nsonga z'omugwanga lino munda. Era mu mbeera y'okuba nti omujjuzo mungi wabaddewo okulambika n'okulambulula ku ngeri abantu gye mulina okubanga mukola okufuna passport zammwe nga temutawaanye kubanga musimba nnyiriri kuzunzibwa ku deno deri mwina okubanga mwina bye mwetegereza. Okusinziira ku mukulu Jacob Siminyu ngono ye spokesperson owa Internal Affairs Ministry oba ye mugezi w'ekitongole oba owa ministry eno ekola ku nsonga ezeggwanga lino munda wana, yalambuludde n'agamba nti abantu batomera nnyo n'okubanga ate empozi bafuna okutawaanyizibwa olw'obutagenderera bintu bino wammanga. Kakati gwe yasaba passport nga yakuzibwa bujja, yasaba passport empya nawe asuubira okugisaba kubanga mukyasaba bangi olw'okuba nti akadde kaggwayo. Badde ebintu bino mbikole mu bwangu, muleke kusumbuyizibwa ng'ate oledde deadline eweddeko. Ebintu bya deadline bintu bibi nnyo. Kakati mukole ebintu bino mu bwangu. Oba oyina passport enkadde, ddayo genda ojuze bakuwe passport empya. Oba oyina ky'oyagala okukola, kikole mu pesi oleme kukolera ku pressure na panic. Kakati Jacob Siminyu yategeza n'agamba nti oyina okwetegereza okuba nti ku bintu byowaayo oba ku fomu gye wajjuza wateekako ennamba y'essimu eriko era gy'okozesa era gy'okwata gy'obeera nayo akadde konna. Ekyo kye kisookera ddala. Essimu egenda kuyamba ki? Essimu eyo yegenda okuweerezebwako obubaka obulaga nti passport yo yawedde era ogenda gikima ku budde bwe buti ku ssaawa bwe ziti ku lunaku bwe luti. Oba ntegerekese bulungi? Ku fomu gye wajjuza oteeka okuba nga wateekako essimu ng'essimu eyo gw'ogikwata. Bw'oba si gw'ogikwata ng'omuntu oyo agikwata osobola omuaccessinga anytime ng'era asobola okubuulira buli kiba kizze ku ssimu eyo. Lwaki? Nti bagenda kusirika message ba government enkya genda ku internal affairs ojeyo passport yo wakati w'essaawa 6 ne ssaawa 10. Kakati gwona agenda ku ssaawa 11 ekyamazima tojja kufuna passport yeyo oba togenda kufuna kyononye. Ojja kusimba layini okowe bamale bakuze bagambo ojja kudda ate olulala. So ng'ate ojja kwesanga bambi oyononye transport wo mungi okuva gy'ovudde oba jjinja oba wuwa ngoze kunona ki passport. Kakati waliwo n'abantu abalala nga ba agenti bammwe be bazibakolerako
era nabo balina okubanga bakimanyi newankubadde ebiseera ebisinga bo bakimanyi naye ayinza okwetaaga n'agamba nti aa olina okukima passport nga yalina okukubira ogenda okime passport yo gwe kennyini ogenda ogye ekimire ekyo nakyo weekiri era bajja kukubira bagambye nti jangu mbudde bwe buti kati gwonaba tewategedde dde before nga bagambye nti gyekikima ekyoba ku lwokutaano kitegeeza nti ojja kutomera ojja kgenda bagambye nti gyekima ku lwokutaano nga n'obudde tobutegedde ogende ku lwokutaano ku makya nga bagambye gikima kawungeezi ogende kawungeezi nga badde bagikima ku makya otomere jjukira nti eno offices za government lunaku enkulu tebakola era ojja kgendayo ku lunaku olukulu otomere songa wabaddewo enkyukakyuka nga bakusindikidde obubaka nga tewategedde kakati ekyo ng'okiggyeeko obubaka obunaakusindikibwa okugenda okukima passipooti oba okugifuna bujja kubaako essaawa ekifo n'olunaku lw'olina okukima passipooti yo essaawa ekifo n'olunaku katugeze ku lwokutaano ku ssaawa mukaaga oba ku lwokutaano ku internal affairs offices oba ministry ku ssaawa wakati w'omukaaga ne kumi oba ku ssaawa wakati w'essatu n'omwenda kakati olina obyegendereza ennyo kuba w'onaagenda bajja kubuuza kiki nti nkimye passport kyekiraga nti passport yo gyeri olina kubalaga message gye bakusindikidde oba musirikale yanaba kuyimiriza obaani wekasitomulaga message gye bakusindikidde nti yiino bangambye ekibi passport yange mbudde bwe buti bwe buno bwenyini bwe ndimu bajja kugamba bugambye ekkubo liiryo genda wali na wali na wali naye w'otagenda message bajja kukomya ku mulyango kubanga omujjuzo mungi tebajja kwagala bintu byakubataataaganya oba ntegereka bulungi kakati mu mbeera bwetyo tokayukana na bantu kugenda kubuuza ono neri abafere bangi bajja kufera genda ku offices wenyini gw'osanga si buli gw'osanze kubona ewabweru wawe osobola okusanga w'abayaya abeenoonyeza ebyabwe genda noonya omusirikale gw'olaba nti kituufu onayambadde uniform oba muntu olaba nti ayina any attachment ngeri vve ku bintu byolaba omuntu nga yeekubya amasuuti n'olalaika ono wa office no laba omuntu gwolebedda nti ono gwe ndina okubuuza yingira office buuza mu office si byakubuuliza mabbali ga kikomera ojja kutomera genda mu office buuliza mu office bakudirectinga genda ku reception woba obuuliza muleke kubuuza baboda bimusanga awo bannaye nzize kukola kino na kino na kino kituufu abasobola okuyamba naye ate awo osobola n'okusanga omufere enoonyeza ebibye kakati kozesa amakubo amatuufu kozesa kugamba ebyateekebwawo mbulambulukufu genda ku reception yingira munda gy'oba obuuliza kyekikubuuzisa wabweru mulimu n'abaana abagenda nti ngenda kugoba ku passport n'agenda nadda wabweru wabawo abamufera kakati yeyo bagenda kukulwisa ogenda kumala ennaku guze nkole bwe nti nze nkugjemu nnaku ttaano passport ogenda kuba ogifunye gw'owedde weetuukire funa information oba woba olina omuntu asobola okugaidinga naye bino ebyokugenda gugenda otomera buli omu bagenda kubba ekyo nkubuulira mazima kakati yenteekateeka gye bagezaako tulambululira omukulu Jacob Siminyu omwogezi wa ministry y'ensonga z'omunda okugamba yakireese olw'okuba nti omujjuzo mungi abantu bali mu kkubirira basobole okuba nga bafuna obutabo obupya kwegamba buli omwezi ogwokuna kugenda okutuuka ngenda kusa omwezi nnya nga buli kimu kiri tayaali taratibu kakati naawe w'obeera mu abo abagenda okuba nga bagobera enteekateeka eyo ebintu ebyo bigoberere era byetegereze nnyo waliwo abaasaba edda waliwo abaasabye waliwo abali mu nteekateeka ezisaba wabula ebyo nkugambye byetegereze nnyo omuntu ojja kutaka ennamba ya sisita wo oteeka ennamba ya buratha wo oteeka ennamba ya taata wo bamaama wo oba mukwano gwo ekyamazima bajja kuteekako message nga tomanyi wabula banakiteekako nga tomanyi bajja kuyita era nga tomanyi obeereawo passport omale emyezi ebiri esatu ena etaano ng'ogamba naye nze nga tebampita nga bakusindikira message tewamanya kakati okwewala ebyo kola ekyo kyeggambye.
Zesali nasi. Unoti msavu. Munana satu. Anamuenda atano mwenya. Trusting mobile cleaners. Bibagendo kubanga wakulongo seze waka. Mchiyungu, mchisengecho, mudiyo, mcompound. Somero office. Biona. Mwewe kubanga mkobeda.